fana nyinge la bichi munange okuva sawa mukaga zake nokwera sawa 10 nga mukaze dokita Cephuco mukute bamukwalira na wange wano makaga ange nga kajja mukambi kamuita mwanyina wako nge nkola yabo bebakola ne babba sajja Cephuco wangambye nti mukazi wayi lubuto bwabanga ali lubuto nga lwange dokita Cephuco munange nja kukusaba nkwetondere emirundi 10 Cephuco bwe mbanga mukazi wali lubuto lwange ngenda kwetondere emirundi 10 kya kubiri ngenda kuwa obukadde 10 kya kusatu Cephuco nsaba onsibe emyaka 10 nga mukazi wali lubuto lwange naye dokita Cephuco bwobeera nga mukazi wotali lubuto lwange ekwe wagambo yasama wagambo yogera nnyo oli munene oina abalene mu government ye nyoko era kakati wabudde mukomera ngo wana omusimanye president Museveni simanye bihije gwe ngenda kutoka nawe Cephuco wangambye nasindikira mukazi wo kakazi ke bifananyi byange nga mukwane ebyebyo byobwerere dokita Cephuco nsaba olete bwinoyo nsaba olete video ezo era mbadde nsaba zitegeke zibere kumpi kubanga ogenda ziwaye eringa obujulizi kubanga nze omusango nakutaddeyo dokita Cephuco boleta sigundi ezunga olese video zange nga yenze seka Umar nga ndi bwerere nga zisindikidde mukazi wo munange ngenda kwetondera emirundi 10 emirala dokita Cephuco boleta video zange nga ndi bwerere zisindikidde mukazi wo ngenda kukuwa obukadde 10 dokita Cephuco boleta video zange nga zisindikidde mukazi wo nga mukwana munange ngenda kusaba nsibwe n'emyaka emirala 10 Cephuco Cephuco lona siru togo walutakude ate mubere eyo ne mwepanka panka nti nze nsobola nze malako gundi nga ya mulema nze muyinza kati gufuna kuba saba buli wosubira obuyambi kubanze yakukuteko munange nakulembeza ekigambo ekikugamba nti sirina mpisa kyemba nsazeewo okukola ngenda kukikola kyemba nsazeewo okulwana nkirwana wallahi billahi tallahi ne bibana awaawala bifaanana bitya nga mulabye vidiyo eno mbakakasa mbasaba mugambe taata wa Cephuco mama wa Cephuco kojja wa Cephuco baganda ba Cephuco mikwano gya Cephuco siraba n'omu maaso gange nkozi munaanoonya kanso wange ngenda kukwata nga nkukwatira mu mateeka kubanga nze sirina gavumenti yange sirina gwanga lyange ngenda kuvunana nga nkuvunaanira mu mateeka naawe Cephuco kye waalikoze n'oyita mu mateeka bweba olabanga nina kye nnakusobya naye bino bye wayasamye ogenda kunjabya onjabya gwe wampika nnemeddwa okwabibwa abantu abategeera ate olwo ene mmese gwe kiyenje ojja ogambe mbu ogenda kuyabyanze munze nalutankudde kompelevo lebo Cephuco oyina bwoziwa abalala sinze munnange katonda yampa akabiri katono nga bwe wandaba ku lwokutaano olwo lwe baakukwata kuba wali tontuukiriranga kokundaba live ku olwo lwe baakukwata oba lwe nakwata lwe wajja maka gange munnange lwe wandabako live naye mukasayiza abo bwe wandabamu nzitowa ndowooza oba kye kyakupikise n'olowooza n'ogamba nti kogende eri owalampa omwera mannyo wabuuse enkulu kukunowalampa ekiswa Cephuco nkubuulira ekigambo kino nakugambye nti fulufiga kaali kasaana wawalampye muvule n'ogenda eri waggulu mu ntikko obuzibu gundi Saimo bwe yakutisse yakutte jirita n'akuwa osale omuvule gugwe omunene bwe guti ngati munnange wona ogukubira ekigo Cephuco Cephuco assalamu alaikum warahmatullah embi nabwe kityo kyemba nkoze bwe mba nkikoze gwe ne bono ddeyo n'ogamba nti akasajja kayina empisa embi mba nkikusuubiramu abooluganda bisimillah nangiridde olutalo nti dokita Cephuco ngenda kumukwata namuwadde olweggulo okuva eggulo paka sawa mukaaga ajja ntukeko wananeetondere esawa zaaweddeko mukaaga nga simulaba mpanise vidiyo eno ngambagamba abalabye ku Cephuco mumugambe munoonya era abalabye ku dokita Cephuco mumugambe ntitajje wangu okwetonda wallahi ngenda mukwata
Nena kumukwata mu mbeera yonna ebyogerwa byogerwe naye mbagambye first of all on the sirina mpisa. Ebinagenda okwogerwa byonna mbisuubirira mbimanyi. Naye waddemu nabyogera ne mukola mutya? Alhamdulillah mbisuubirira mbyaniriza. Ete mugenda nakunda bakulu okuleka luno lwe munda bye. Ebigenda okukolwa seetaaga kulaba wano maama wa Cephuco mbwa nonya. Ajja kwetondera ku mutabani we tojja nnyabo era kuono jangenda kukwata nkugalire seetaaga kulaba wano kitaawe wa Cephuco chance yabaddewo wabadde olina okusitula mutabani wo n'omundeetera wano nanneetondera naye nga bwe mutazze bambi temujja era temujjiranga ddala seetaaga kulaba mikwano gya Cephuco nga muzze nti muzze okuneetondererako Cephuco abooluganda ndi wanjawulo mbalala muve ku biri folo fija bye yamukwata bw'amala okumukwata ne mugamba ate kaakati ffe era kaakati tuli bino nabiri mubira bitya nze bwe ŋŋenda okumukwata engalo zange bwe baba ne mugenda muwulira nti Sheikh Umar wakute Cephuco bwe baba byo byonna bye muteekateeka okukola temubikola temujja okuneetondera ne bwe munaayogera ebifaanana bitya mu muddeeyo okusimuza mwe mwogere by'omu kyasobola kyawulira nkirindiridde mujja kubikola naye nga nze nkakutte Cephuco ŋŋenda kukwata nga bwe waŋŋambye nti nakwata mukazi wo ne mutwala simanyi ne musindikira obwereere bwange nga mukwanaanize mukwana ebbanga ddene era Cephuco nsinga okusomeddwa oli musajja musiraamu n'oluwalabu walusoma nze byensomera abantu edduwa tobimanyi alhamdulillah Cephuco kakati yeewo kwawula omusajja n'omulenzi yessaawa eno Cephuco bw'oba ng'onsinga omulimu guno gwe nkola nze ŋŋenda kuguvaamu Cephuco okuva olwaleero otuumibwe Sheikh Ismail Cephuco naye bwe kitaaba ekyo nze sigenda kuddamu kweyita Sheikh Umar bw'ono nnema okukwata Cephuco Cephuco bwe mmala ne okwata ebifaananyi bino byowaŋŋambye mbu nasindikira mukazi we ebifaananyi byange nga ndi bwereere nga nkwana mukazi wo okuleka olwokutaano luli olwokutaano lwe baakukwata nze olunaku ssaawa lwali lwakutaano essaawa mukaaga bwe natandika okuwatisaapinga ne kakaziko message zonna ŋŋenda zibateerayo ne mpatisa ekipinga ne kakaziko nga full figure yantumye nga njagala kukwata gwe era bwe bandagaawo mukaakano ne zino message ne bazindaga zonna full figure simanyi Cephuco abbye abasirikale ba full figure yeetenda mbu mugezi naye atembeya kakazike kaalyamu kuba Cephuco talina mulimu naye nange nakimanya nti Cephuco talina mulimu naye ne bangamba okukwata Cephuco.